Segirinya, omusango gw'ebijambiya ogw'e Masaka gwali mutuufu, tegwali mutuufu? Kooti yesobola Mbadde okusala. nsaba, mbadde nsaba Kamuddemu. Addemu nga Munnayuganda. Kamuddemu. Kuba naye abuuzizza nze omusango gw'ebijambiya kuba teyaguliko yekka, waliwo n'omulala omubaka. Alabise wano. Kati twogera ku Segirinya. Ate nobwe tuba twogera ku Segirinya, omusango ogwo bwe bakwatibwa, lwaki ebijambiya byakoma? Alindako, kuba nakyo kibuzo wekiri. Tetugenda. Kati, Yadde musango kyali ekitegeeza nemutugamba Eh, eh. nemutugamba Segirinya yava e Kawempe n'agenda n'akuba ebijambiya. Bw'ogamba nti Kati byakoma, Segirinya yali asulawo, yali asulawo. Segirinya ali Munnayuganda. Ate Ate nindako, Segirinya mubaka wa omuntu- parliament. ate kyekyo Segirinya mubaka wa parliament. Kyekigaana omubaka wa parliament okukola efujjo ku bantu? N'ekirala, office gyalina ali national office, nga byakola n'omuntu ali eno n'omuntu ali wala baasa obikola ki, obigoberera. Bannayuganda bonna bonna balaba, eh, naddala Bannakawempe, ensonga eno babadde bagiga from day one. Okukwata Segirinya mu myezi 3 n'omutwala, omusajja n'alaajana nga mulwadde, n'abeerayo n'alaga ebigere mu kamera, n'akola atya, n'omutokyalinga, okitegedde? Kyoyise Naba nga tafuna okubakolera akalungi, already, Government NRM yabakolera kati akalungi. Bannange, bo balowooza abantu b'e Kawempe bo basiru nnyo. Tosobola okukwata omubaka waabwe wa NUP gwe balonze ennyo n'omucunya mu ddwaliro n'omutwala paka n'omwana n'omumiza omusu. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.